Muhozi Kainerugaba First Son umudumizi weje elio kutaka avude na kaka San Chitufu yeya kuteka kwenza political activist. Agamati omusajja ono nze ya mukute political activist member wechivina echa FDC. Subscribing to the Buzz UG osobolo kubanga ofuna updates zona mu entertainment, current events ne sports mwina abamazo kusubscribing. Big up okubanga mchali ku the Buzz UG. Nakoze story nga nkulaga nti onakulwa yesterday political activist kakwenza ba mulumbye makage ne bamukwata abasajja nga tebali mu uniform wabula nga bakute ebyokulwanyisa bamenye ne ba breaking in ne bamukwata abantu badde bakyebuuza ani eyakuteka kwenza nga abantu bamanyi kitufu kigenda mu maaso wabula esawa zino ekiriwo Muhozi Kainerugaba First Son avudde nayogere kitufu na kama kitufu dala kakwenza nze ya mukute era kama jesunga lwaki ya mukute omusajja ono agamba nti yakozesa sababu emikutu gye egya social media namu abusinga namu swaza swaza era yesonga lwaki ya mukute yakozesa emikutu gye egya social media namwogerera ebigambo ebikyamu. So First Son Muhozi Kainerugaba agamba nti yesonga lwaki ya kuteka kwenza wabula esawa zino ekigenda maaso bannayuganda bebuuza eyo yengeri entuufu eyokwata omuntu waba amenye amateeka omuntu waba ayina emisango gyaziza muba muyina omukwata mu ngeri entuufu. Wabula ye bamu kidnappinze bamulumbye mu makage obudde obwekiro ne bamu kidnappinga ne bamenye enzigi ne bayingira munda yengeri gye bamukutemu nga tebambadde na uniform n'omusango guyaziza tebamuulidde musango lwaki bamukwata wabula esawa zino First Son agamba nti omusajja ono yakozesa emikutu gye egya social media n'anvuma na ambuzinga era yisonga lwaki nasobodde kubanga amukwata. Naye banayigwana bagamba nti engeri gye bamukute mu ngeri enkyamu bamukidnappinze. Wade kuluno Muhozi Kainerugaba avudde nagamba nti kitufu ddala ye yakute kakwenza political activist. Naye banayigwana bagamba nti banayigwana bangi abaze babula mu ngeri yemu nga baba kidnappinga naye nga tewali avayo ngalaga nti yali emabega okukwatibwa kwabwe oba okubulawo kwabwe. So yesonga lwaki banayigwana bagamba nti Muhozi Kainerugaba ono yandibayo omukwabo abadde ba kidnapping aba na Uganda abadde ba arresting aba na Uganda ngate bakozesa mateka. So First Son avude na yogera nti omusajja yamukute naye bana Uganda siba mativu era yesonga lwaki bana Uganda basinga tebalina trust mu First Son bagamba nti omusajja ono bana bafuse omukulembeze ebintu byinzo kukyuka ngabo kimanyi nti bana Uganda banji n'omukulembeze ogwanga abantu badde bamu abusinga ngaba muabusinga ku mikutu gya social media ngaba mukozesa ngaba mukuba mu bukatuni naye ngomukulembeze tafayo Bobby Wine naye badde bamuabusinga abantu abamanyi mugwanga abanda badde bakozesa emikutu gyabo egya social media kuba abusinga kubavuma naye nga tebabafaako. So banayiganda bayibuza lwaki First Son omudumizi weje eryo kutaka asobodde okwataka kensa kakwenza olwesonga nti yamuabusinze nga akozesa emikutu gye egya social media. So abamu bagamba nti omusajja ono bwanaba agenze ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga ebintu biyinza okukyuka yesonga lwaki abamu tebamuyina mu trust tebamuwa support era tebagamba nti omusajja ono tasobola kutwala ggwanga lyaffe mu maaso ekisookera ddala bagamba nti ayina obusungu tasobola kwekontrolinga yesonga lwaki bagamba nti omusajja ono bwanaba agenze ku ntebe y'obukulembeze ebintu biyinza okukyuka. Oye First Son Muhozi Kainerugaba wabula avudde nayogere kitufu nagamba nti kakwenza nze eyamukute. So kati aba familia ya kakwenza bafunye awokutandikira nga banonya omuntu wabwe naye badde bakyebuuza omuntu wafaaliwa nga bagambye nti ba breaking the in olunaku lwa yesterday mu makage ne bamu arrestinga. So embeera ye bwetyo bwekyali naye First Son avudde nayogere kitufu nagamba nti nzaali emabega okukwatibwa kw'omusajja ono naye abantu bagamba nti mwamukute nga mukozesa amakubo amatuufu mwakozesa amakubo amakyamu mwamukidnappinze.